We're running live still. Let me see everybody who loves Shiba. Mbabuzizako nnyo bantu bange mwe nje mtusako engalo jona je mukola Uganda lifestyle nga bulijjo omukutu gwo ogwa YouTube konsanga wasa Emmanuel bantuse nokutusako stories zoyetako kumanya nderero nkomyo nga fresh and clean mabwaga kende daga badigano magawe tyo kati wendi ndi okay nje bulonje mbuzi ako mikono jange mwe naje musinzira mwe bale nnyo kubelayo mwe bale nnyo kola emirimu omukama chakuma bwaba kuuma kirungi Gwe nali obula ali omulwadde ojja kuwona nawe ali obulungi weebalize wamu ne banno olw'okuba ng'osodde okwa kibinga ky'otuseeko kirungi nnyo ffenna tukolera bwangu I always tell you that we always work for success onfuna emboozi nno zikutuusibwako Axel Uganda awe Kawempe ku kizimbe kya Centenary Bank inbox me oba gendawo nja kuba nkwendagiriro Centenary Bank wali Kawempe waggulu w'ekizimbe ekyo ojja basanga Then Sheikh Burhan mbagamba nnyo ekigambo kijja kivaako nti omukisa kintu kikulu. By'okola byonna byetagamu omukisa n'obya ne miliyoni 10 kasanga obanga tolina mukisa tosobola kufunamu. So Sheikh Burhan, you can inbox me ne mukutuusaako n'osobola okumanya obuyambi bwona obujja okusobola okubeera successful mu bulamu buno. Kirungi nnyo. Awo omukyala, anyway, mwena abeerako ne mukomentinga mbeebaziza nnyo kiraga ndi mufollowinga emboozi zino mu mbeera yonna. Weaknesses kya bulambulamu tujja genda tuzitereeza mpolampola eba byetagisa okwongeramu njja genda mbyongeramu mpolampola neyanza nnyonnyonnyo comments ezo kira kitegeeza tuli wamu mwebale nnyo mwebale ddala omukyala kambuze ku bantu bano katono omukyala zalia ali webale nnyo okubeerangako omukyala Kemigisha PY Pretty Sandra Asmathan H. Mwina amanya amazimu. No mchala Janet. Mwebali kuberako. Lero nkoze ne Wycliffe Sally Edgars. No mchala Fortnite imba tude. Mwebali kuchintu wali kubanga Bantu Saka Matala. Ndoza teo ndabisisi bubinyo. Anyway, katandikile kumbozi ya Shiba. Aicha agenda maso na kutuhu miyano kutuhu miyano mtuwe. Yes, ndi agamba batu onji agala. Bubinyo. Shiba alimkuwe buzabuza wano wali. Obado chimanyi tikati wetogere sawa zino. Shiba alabikanga bata ajitide. Awaguzula Shiba. Shiba oye? Sindi oye? Wetogere da. Bazebe wa isigani zebe gamo wiki yonayo na jitupademo eno. Shiba tonsobola. Sindi ya banja bate yo. Sindi alirode okuyimbi ya sente yonna egendo kuja kudeskia. Wabula ba Shiba baga ndi brandi ya benine nyo. Juki ya tuafunye ofu kubwa ewa balamu. Bagamba ati milioni 2 weziri sindi nakiriza kwa 5 Shiba atalechiko mwa 5 Shiba ni bachigana ne Jeffwe ne Alaniwe ne Babudiru Media ni bachigana mbubo ayagala okugera ku bato ateke billion 1 billion kekaumbika kama kateke ku meza kulikotese ku bato men to me atalechiko la makule cho namwe Shiba you're not worth it, that brand totally worth it kaumbika sent okitegera ate ku lobulungi bwa music Why don't you come on? Omani, chini chini kwa affecting a Shiba somewhere. Ndi wanatoa tu kumanyinga number one, Queen Kama. Ila teteria chuo kanya tu go singa. Muba Charlie sawa zino. Nimba sadia. In fact, ujori bangu waliwanika. But, bobo sabi dua bateno. Nota jide responding ako. It's very weird. Mugene mubato, mwe kubo muziki, wewa kuangule wa kuangule, abantu miyoji bake. Naye kati luno gamba nga gwe number one gwe Queen Kama. Abantu bagenda gamba nga watya ne Cindy. To me, mbandi bade mukuba bateno. Cindy no mujo omuziki gwe, not damn line. Okitegere, it's all about fun. Tunyumirwa.
kintu kite ekyo kulemesa akawumbi ka sente bane kanji ne obira businessman nokateka mtekanyiza vayo kitegera milioni 2 kale 3 si wabine akawumbi ka sente oh it's too much nechi bachiraga anti mulaka muti debato so tulija gena maso nokubanga tubetegereza anyway Uganda lifestyle gwe mukutu ko chale kubanga tukutusa ko zinozo nazo na embozi saka nyogena details kuchili muchimanyi chigena maso wakati wa shibani sindi lutalo lwelele lutuliko. Anyway, now we're going to be in the same Me.